نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه عبد الله ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك له وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. abebitiibwa abawuliriza baffe abalungi era abasomi baffe ab'olulango bannanyini mukutu guno ogwa ahlul furqaanu ekivunulwa nti bannanyini kitabo kino ekya Qur'ani. ababeera bannanyini kitabo ekya Qur'ani babeera mikwano gyakyo, abakyagala okukisoma ekiro n'emisana, abaagala okukitegeera obulungi obubaka obwo obwakijjiramu, ate era abalina ennyonta ennene ddala okuteeka mu nkola ebyo byekiragira. nina omukisa okubategeeza nti nannyini kussa kitabo ekyo Qur'ani yakakatwako okusinzibwa owatali kirala kyonna kisinzibwa okujjako ye. era kantwala omukisa guno okubategeeza nti eyayitirwako ebigambo bino ku lulimi lwe ne bibeera nga byatutuukako eno gye tuli ntegeeza ebigambo bya Qur'ani ye mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama gwe tusaanidde okubeera nga tumukkiriza nti ddala mubaka wa Allah, era nga tusaanidde okumugondera fiima amara mu ebyo byonna bye yagenda atulagira. lwaki tusaanidde okumugondera mu ebyo byonna bye yagenda atulagira? kubanga mutukuvu nnyo. Allah yatukuza amagezi ge, entegeera ye yagitukuza nnyo bwe yagamba nti wama swahibukum bimajnun, munnammwe oyo nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama si mulalu. temulowooza nti nno byagenda atulagira nti byakiralu. mutegeevu bulungi, ategeera bulungi byonna byeyagenda atusomesa ne byeyagenda atulagira byakitegeevu nnyo. tusaanidde okumwekwatako kubanga bwe tunaba tetumwekutteeko ku lunaku lw'enkomerero tugenda kuluma ku bunwe bw'engalo zaffe, akabonero akagenda akulaga nti tugenda kwejjusa. we tunagamba nti nno ya laitani takhadhtu maa rasuli sabila, yenga ndabye, yenga zinsanze, senga nafuna ekkubo lye nakwata ewamu n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senga ekkubo lye eryo lye nakwata. ab'ebitiibwa olw'okwagala okukwata obuufu omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yatulagira oba bwe yakwata, yensonga lwaki tuli wano mu musomo guno ogwa ata'ammulaatu, okwetegereza n'okwekenneenya fi maani suwari al-Qur'ani, nga twetegereza amakulu
agasangibwa mu ssuula zaffe zino eziri mu Qur'ani. Olwaleero abasomi baffe abalungi era abawuliriza baffe ab'olulango, essuula yaffe gye tujja tutambuza suratu Al-Haqqa. Essuula eno ezze eyogera ku topiki ennene ennyo, okumanya nga nnene obwongo bwaffe buli lwe bugirowoozaako butuuka ne busanyalala, ne tubanga abatakyategeera, kubanga topiki y'essuula eno yeetooloolera ku lunaku lw'enkomerero. Lwaki obwongo bwaffe tebusanyalala ng'olunaku lw'enkomerero lwennyini lugenda kufuula abantu abakulu babeere baana bato mu kutegeera, ate abavubuka bagenda kubeera bakadde mu ngeri y'okubeera nga bagenda kuggwamu amaanyi olw'ebyo ebigenda okutambula ku lunaku lw'enkomerero nga binene ddala. Essuula eno etambulidde ku topiki eyo okuva gye twatandikira, okuva essuula we yatandikira okutuusa we twayimirira wano juuzi, anti twaleka Allah subhanahu wa ta'ala ayogedde ebibonerezo byagenda okuwa abantu abagenda okujja nga bakwasibwa ekitabo ky'emirimu gyabwe nga bakibakwasa na mukono gwa kkono. Twatuuka ku aya egamba nti la yaakuluhu illa al-khati'un. Allah yannyonnyola ebigenda okuweebwa abantu abo mu muliro gye bagenda okubeera nga bagenda kuweebwa ghisilin. Ghisilin twakinnyonnyola ne tugamba nti nno bye bikyafu ebigenda okuva mu bantu abagenda okuyingizibwa omuliro, anti abagenda okuyingizibwa omuliro bagenda kubeera nga ennyama yaabwe evaamu olusaayisaayi, evaamu oluzizzi, evaamu olusirasira. Ebintu ebyo bigenda kukuŋŋwanyizibwa bibeere nga bye bigenda okubaweebwa bwe bali babeetaaza ebyokunywa. Naye nga mu butuufu ebyokunywa ebyo tebimala nnyonta, ebyokunywa ebyo tebigasa ku muntu ayagala kyakunywa obulamu butereere, nga tebigasa. Ebyo ebyokulya n'ebyokunywa Allah agaye nti la yaakuluhu, teriyo agenda kubiweebwa kubeera nga abirya illa al-khati'un, okujjako abo abakozi b'ebikolobero be bayita bakhati'una alladhina ya'maluna al-khati'a, beba abakola ensobi, abakola ebikolobero. Teriyo kikolobero kinene kisinga butakkiriza Allah. Teriyo kikolobero kinene ku mwana Adamu munno kyoyinza mukola kiri waggulu wa butawa muntu alina bwetaavu bwakulya n'omumma ku kyokulya. Ebyo bikolobero binene ddala, ate essuula eno yabyogerako nti bye bigenda okusingira ddala okubonerezesa abantu bano abagenda okuyingira omuliro. Essuula yabinokolayo neyaga nti innahu kana la yu'minu billahi al-azim, okumanya nga omuntu ono abadde mukozi wa bikolobero binene, abadde takkiriza Allah munene. Twannyonnyola obutakkiriza Allah nga bwe kiri ezambi eddene ennyo erigenda okuyingiriza omuntu ono omuliro. Allah nannyonnyola ezambi eddala eddene ennyo nga lyo lirabikira ku muntu munno, wala yahuddu ala taami almiskin. Ezambi eddene ku mwana Adamu munno, naddala ono abaalaze obwetaavu bw'ekyokulya n'otamuwa ku kyakulya wadde okukubiriza munnaayina ku kyokulya okubeera ng'amuwaako ku kyokulya. Topiki eyo bweggwa ekwatagana ku lunaku lw'enkomerero, Allah subhanahu wa ta'ala agenda kuyingizaawo topiki endala. Topiki eno Allah subhanahu wa ta'ala
agitandise nakulayira n'agamba nti nno fala uqsimu bima tubsiruna wama la tubsirun. Owekitiibwa mpuliriza, njagala omanye nti okusoma kwaffe kugenda kutandikira wano okwolwaleero. Allah subhanahu wa ta'ala aleese ekitundu kino kyetugenda okutandika. Ayanukula, ayina ensonga zayanukula eri abantu bano bamushirikuuna abagatta ku Allah, abamugattako ebirala, abaganye okumukkiriza. Abaanukula kuki? Abaanukula ku nsonga ssatu. Ensonga esooka, ayagala kubaanukula ku ebyo bye boogera ku Qur'ani nga bwe bitali bigambo kuva wa Allah. Agenda kubaanukula ku nsonga ey'okubiri, nga Qur'ani eno ereetebwa, nga bagamba nti tereetebwa bitonde bitukuvu, tereetebwa bitonde bitukuvu, ereetebwa shayatinu oba majinni, mbuge gagireeta ne gagibuulira ono Muhammadi. Era abashiriku bano bagamba nti Muhammadi si mutegeevu nga ye, akolera ku bya kirogo, sinakindi Muhammadi ono muyimbi. Kati balowooza nti Muhammadi ebigambo byatuwa bitontome bya kuyimba, oba si ekyo ebigambo byatuleetera bya kiraguzi, bya balogo. Kati nno abashiriku bano okubeera nti nno beekwasa ebintu ebyo ebisatu, kyekibaleetera obutakkiriza Allah ow'ekitiibwa. Olw'okubeera nti nno beekwasa ebintu bino bisatu, bye biriwa? Ebintu ebisatu bye beekwasa, nti Qur'ani eno etusomerwa omubaka wa Allah, bagamba nti Qur'ani eyo tereetebwa bitonde bitukuvu, ereetebwa bitonde ebikyafu, nga ze sheitani oba amajinni. Ekirala kye bagamba nti yono Muhammadi mwennyini abitusomera muyimbi, oba sinakindi mulogo, mulaguzi. Ne batuuka n'okugamba nti yo Qur'ani yennyini, ebigambo bya Qur'ani byennyini bigambo asatirul awwalina, nfumo z'abajjajja baffe abo abaatusookawo. Era nga bagamba Qur'ani yennyini si bigambo kuva wa Katonda. Kati nno bw'obanga tokkirize Allah, toyina ngeri gy'oyinza kukkirizamu Qur'ani, toyina ngeri gy'oyinza kukkirizamu omubaka wa Allah, toyina ngeri gy'oyinza kukkirizamu wadde okuwa ekitiibwa Jibuliru atusiza ebigambo bino ebya Allah. Kati olw'okwagala Allah, olw'okwagala okwanukula abashiriku bano abagatta ku Allah ekintu ekirala, n'okubajjamu endowooza ez'emirundi esatu ezo enfu, Allah mu ssuula eno bwe yali amaliriza topiki y'olunaku lw'enkomerero n'okutulaga ebigenda okubeera ku lunaku lw'enkomerero mu ngeri y'okusasula abagenda okujja nga baweereddwa ekitabo kyabwe n'omukono ogwa ddyo, ate era n'atulaga abagenda okujja nga baweereddwa ekitabo kyabwe n'omukono ogwa kkono, n'engeri gye bagenda okuweebwamu ebibonerezo ebikambwe. Allah subhanahu wa ta'ala ardafa yagoberezaako mu ssuula eno yennyini, n'agoberezaako topiki eno ey'okwanukula abashiriku bano.
bwe yali abaanukula yakulembeza kulayira n'agamba nti fala okusimu bima tubsiruna wama la tubsirun. eno aya oba zino aya ebbiri munzikirize tuzivunula emirundi ebiri. omulundi ogusooka nga tugamba nti fala eyo laamu eyo tugifuule mulgha, tugifuule laamu etakola, kubanga la bwe tuba tuyigirizibwa olulimi oluwalabu batugamba nti la eyo ekola omulimu gw'okugaana. era naawe ne bwoba ng'oyiga buyizi lulimi luwalabu ne bakugamba nti walidde la, onaagenda la, eyo gitegeera mangu nnyo nti eyeegaana. kati bwebanga batuyigiriza nti laamu egaana, ate wano mu mboozi batugamba nti laamu tejja kukola mulimu gwa kugaana, tugifuule ng'etaliiwo. laamu eyo ebeere mulgha, ebeere nga tugitemereko ettaka ng'etaliiwo, tugambe nti fala okusimu, kati nno ndayira. Allah anyweza ekikolwa ekyokulayira nti Allah alayira. alayira ki? bima tubsiruna, alayira ebyo tudirikuhu abswarukum, amaaso gammwe byegasobola okutuna, byegasobola okulaba. wama la tubsiruna, n'ebyo amaaso gammwe byegatasobola kulaba naye nga weebiri. bannange ab'ebitiibwa njagala mumanye nti amaaso gaffe gano Allah yagawa obusobozi ne gabeerako n'ebyo bye gasobola okulaba. Allah n'abeera ng'ate waliwo bye yagamma ku bimu nga tegalina busobozi bubiraba naye nga gyebiri. kati Allah subhanahu wa ta'ala ebintu ebyo byonna eby'emirundi ebiri byonna birayidde. mu bintu bye tusobola okulaba era amaaso gaffe bye gasobola okugwako ne tuba nga tusobola obiraba, jamiul kainati al mawjudati, ebintu byonna ebiriwo byosobola okubeera nga otuusaako n'omukono gwo n'obiraba bingi. mu bye tulaba mulimu ebinene byotunulako nga binene n'obyewuunya. Allah bitugambye nti ebyo abirayidde. ne tubeerawo n'ebintu nga tetusobola nga tubiraba naye nga tubiraba nga bitono butono busirikitu bwe buti naye ng'obulabye, nga butono nga busirikitu butono nnyo naye ng'obulabye. waliwo bwe tulaba nga busirikitu butono nnyo nga tusobodde obulaba n'amaaso gaffe nga tetutadde ku maaso gaffe bitangaaza. ebyo biyingira mu ebyo bye tulaba. ne wabeerawo ebintu nga mu maaso gaffe tetusobola kubiraba okujjako bwe tuba nga tutaddeko ebitangaaza ne tubiraba nti tubiraba lwakubanga tubitaddeko ebitangaaza. ebyo njagala mukakase nti nabyo biyingira mu ebyo bye tulaba. buno obuwuka obusirikitu obutono ennyo bwe batugamba buno bu COVID-19 tetusobola bulaba n'amaaso gaffe, wabula tubulaba nga babutadde mu byuma ebitangaaza ebizimbulukusa ne tubiraba. obwo nabwo buyingidde mu bye tulaba. Allah abulayidde. fala okusimu bima tubsiruna, mukkirize Allah atugambye nti nno ndayira ebyo bye mulaba. bye mulaba oba bye tulaba ebyo amaaso gaffe bye galinako obusobozi okulaba, mu kubeera nti nno binene nnyo ne mu kubeera nti nno butono nnyo naye nga tubulaba, ne mu kubeera nti nno butono tetusobodde kubulaba n'amaaso gaffe dairekiti, tutaddeko galubindi ezizimbulukusa naye era nga tubulabye.
nabwo buyingiddemu ebyo bye tulaba. Allah subhanahu wa ta'ala ebintu ebyo abilayidde. Allah n'alayira n'ebyo ebitasobola kulaba n'amaaso gaffe. Katubeere nga tutaddeko gaalubindi ezizimbulukusa zitya, tetusobola kulaba n'amaaso gaffe bintu ebyo. Gwe bakugambye nti nno ebitonde nga bino amajinni ne shayatinu tetusobola kubiraba n'amaaso gaffe. Bakugambye nti nno wetuteekako ebizimbulukusa ebyo ebisobola okutulabisa buno obuwuka bu COVID-19, ebyo ebisobola okuba nga tusobola okulaba obuwuka bu COVID-19, tusobola okubiteeka ku maaso gaffe amajini ne tugalaba? Tetusobola kubiteeka ku maaso gaffe ne tulaba majini. Tetusobola kubiteeka mu maaso gaffe ne tulaba bamalayika. Tetusobola kubiteeka ku maaso gaffe ne tulaba ebitonde ebirala Allah byeyatonda n'atumma omukisa ogw'okubirabako. Ebitonde ebyo nabyo gyebiri, tukakasa nti nno gyebiri, naye obusobozi obubiraba tetubirina. Ebimu ebyo ebitonde ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatumma omukisa ogw'okubiraba n'amaaso gaffe, biba bya mutawaana, biba bya ntiisa, biba bikanga, naye Allah n'atumma omukisa okubirabako rahmatan bina, kutusaasira. Kumwe mwali mutambuddeko ekiro era mwali mutambuliddeko mu bifo eby'entiisa. Waliwo lw'oyinza okutambula nga budde bwa kiro bunyogovu n'otuuka owantu oba wansi wa muti oba wansi oba mu kisenyisenyi, n'owulira nga ate wootuuse wabuguumirira, ekibugumizaawo n'okinoonya ne kikubula, n'otuuka okumagaamaga n'ogamba wano nno waliwo ekintu ekyenjawulo ekifaananyiza embeera okuba nga ebuguumirira eyokerera, oba kyeki, n'omagaamaga mu butuufu ne kikubula, naye nga kibaawo. Allah subhanahu wa ta'ala akusaasira busaasizi n'otakiraba. Abaali batambuddeko ekiro, waliwo wootuuka nga wootuuse wannyogovu nnyo. Mu butuufu ng'obwedde ojja otambula awantu obudde bunnyogoga, naye ate nga wano wannyogovu nnyo, otuuka okumagaamaga n'oga nti oba wano waliwo ki, mu butuufu ne kikubula. Allah obutakikulaga ekinyogozaawo ennyo bwe kityo, obutakikulaga aba ayagadde kusaasira. Senga aba akikubikkulirako n'okiraba ekibaawo awo, oyinza obutaddamu kutegeera. Ebyo ebintu bwe bityo Allah nabyo abilayidde, kubanga bibaayo naye tetubiraba. Njagala mukkiriza abatambulako ekiro nti waliwo lw'otuuka n'owulira ng'obwoya bukujagaladde, ekifo ky'olimu obwoya bukujagaladde ku mubiri, n'omubiri gwe nyininyini ne gukugamba nti nno wano wooli vaawo mangu nnyo, era mu butuufu n'oyangwirira n'ovaawo, naye ng'ekikuwangwiriza okuvaawo tokiraba, naye ng'embeera ekulaga nti wano tosaana kubaawo mangu, vaawo mangu nnyo. Enviiri zikuva ku mutwe, obwoya bukujagalala ku mubiri, omagaamaga ekiriwo n'otakiraba. Allah aba akusaasira busaasizi, naye nga wabaawo ekinene. Era Allah aba asenga akikubikkulirako n'okiraba, ekyo ekikujja enviiri ku mutwe n'okiraba, ekyo ekijagalaza oba ekiyimiriza obwoya bwo ku mubiri n'okiraba, oyinza obutaddamu kutegeera, oyinza obutaddamu nakutambula kudda wammwe nga amagezi go gabikkiddwako ekintu ekinene. Kati ebintu ebyo bannange bibaayo. Allah subhanahu wa ta'ala wabanga atubisse okulaba kwaffe ne tubanga tetubiraba naye nga gyebiri, Allah aba atusaasidde busaasizi, ebintu ebyo abilayidde. Kati mbagamba nti omumanyi wange wano agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala, mujahidu agamba nti aksama Allahu, Allah alayidde mu aya zino ebbiri,
jamia al makhluqat ebitonde byonna abirayidde ebirabwako n'ebitalabwako byonna abirayidde. Mu ebyo ebitonde byalayidde mulimu ebituwa emigaso gyabyo nga myeyolefu gye tuli, ng'emigaso myeyolefu gye tuli nga bya mugaso nnyo. Kati kuffe wano tewaliwo gwoyinza kubuuza emigaso gy'ente, ente tugifunamu ki? Oli natakubulira byetufuna mu nte. Oli tasobola kubuuza migaso gya mbuzi tugifunamu ki? Natakubulira migaso gya mbuzi. Oli tosobola mubuuza migaso gy'abantu bannaffe. Lwaki twagala nnyo okubeera wakati mu bantu bannaffe? Ne bwoba ng'oyagadde kusenga, oyagala kusenga ekitundu ekyasengwako edda abantu. Migaso ki gye tufuna mu bantu bannaffe? Emigaso tugirina mingi, so nga ate era waliwo n'ebitonde ebimu nga tumanyi bumanya kubaawo kwabyo naye nga tosobola kumanya migaso gye tubijjamu, naye ng'emigaso egyo gibaawo. Allah subhanahu wa ta'ala bw'abanga ensi eno yagitutondera ffe tugiganyulwemu ffe abaana Adamu abantu, kati buli kintu kyonna kye yagiteekako kirina omugaso kirina omugaso ogudda gye tuli. Tuyinza okugumanya oba tuyinza obutagumanya omugaso, naye nga gyeguli. Nali nsomako mu kitabo kya Mufradaatu, ekitabo Mufradaatu ekigenda kyogera buli kintu n'emigaso gyakyo. Yatuuka n'ayogera ku kikere, n'atubuulira ekikere, n'atubuulira n'emigaso ng'abantu, emigaso gye tufuna ku kikere. Gwe wali omanyi nti nno ekikere okubeera mu bitundu owasulwa abantu kya mugaso kyamaanyi nnyo, kubanga ebikere ebyo bye bitukendeereza ku nsiri. Ebikere bye bitukendeereza ku nsiri, era ebyo ebikere bisenga tebibaawo ensiri zandibadde nnyingi nnyo mu ffe, era ensiri zanditukosezza nnyo. Okimanyi nti nno ensimbi bajeti y'eggwanga kumpi kimu kya wakati kya bajeti y'eggwanga kiggweera mu kulwanyisa nsiri. Naye raba Allah subhanahu wa ta'ala akendeezaako ku nsiri nga ayinjiwaza bikere. Kati gweoyinza obutamanya ebikere lwaki bibeera bingi mufu abantu, era lwaki bitwetoololeramu nnyo, omugaso gwabyo kutukendeereza ku nsiri. Kati Allah alayira emigaso gye tufuna mu bitonde bye tulabako n'ebitonde bye tutalabako, nayo birina emigaso mingi. Taudu ilaina, emigaso ejidda gye tuli. Allah subhanahu wa ta'ala alayidde ebitonde bye byonna, era mu kulayira ebitonde bye byonna abiteekuluddemu emiteeko ebiri. Waliwo ebitonde bye byalayidde bye tulinako omukisa nga tusobola okubirabako n'amaaso gaffe, kabibeere nga binene nnyo bitya ng'eggulu n'ensi. Eggulu kitonde kinene tusobola okiraba n'amaaso gaffe. Ate waliwo ebitonde ebinene ddala nga ku maaso gaffe birabika ng'ebitono naye nga binene nnyo nga munyenye ezimu nene naye ku maaso gaffe Allah zitutuusaako nga obuntu obuli awo obutono. Enjuba kitonde kinene kyamaanyi, kyaka, kirina layiti mpitirivu nnyo, naye Allah akitulaga nga ekitonotono naye nga kyetonde kinene. Kati ebyo byonna bye tulabako abirayidde n'alayira n'ebyo bye tutalabako. Ne mu bye tutalabako naye nga tumanyi nti nno gyebiri nga ki, nga bamalayika tetubalabako naye nga tukakasa nti gyebali, nga ki amajinni tetugalabako naye nga tukakasa nti gyegali,
waliwo n'ebitonde ebimu bye tutalabako nga Allah okubituuma okubirabako atusaasidde busaasizi, byandibadde bikyusa n'okutegeera kwaffe, kumpi twandibadde tugwa n'eddalu senga tuba tubibikuliddwako ne tubirabako. Ebyo ebitonde byonna Allah subhanahu wa ta'ala abirayidde. Mukkirize tuvunule aya zino nga tujjayo amakulu ga laamu tugijjeyo. Amakulu ga laamu ge galiwa? Laamu eno tufiidu nafi, ewa amakulu g'okugaana. Kati Allah subhanahu wa ta'ala bwe tuba nga tujjayo aya eno nga tuvunudde amakulu g'okugaana, tugamba nti fala okusimu bima tubusiruna wama la tubusiruna, sijja kutuuka kulayira bye mulabako ne bye mutalabako. Sijja kutuuka kulayira bye mulabako ne bye mutalabako mbumbirayire olw'okwagala okubabuulira amazima. Ekintu kyagenda okukoonako amazima gaakyo meerufu nnyo nnyo nnyo. Tekimwetaagisa kulayira buli kimu kyonna atuuke okulayira ebirabwako n'ebitalabwako. Allah agambye nti fala okusimu, sijja kulayira bima tubusiruna, mbu ntuuke okulayira bye mulabako, wama la tubusiruna, ntuuke n'okulayira n'ebyo bye mutalabako, mbu olw'okuba njagala kubabuulira ng'ekyo bwe kiri ekyamazima kino kyagenda okwogera. Amazima ga kino meerufu nnyo, gali kungulu nnyo, teganneetaagisa kubeera nga mbalayirira buli kimu nti bannange mbalayiridde kino kyamazima, mbalayiridde kino kyamazima. Kino kyamazima. Amazima gaakyo gali kungulu nnyo, galabwa n'ayonka, galabwa n'omwana omuto. Kati Allah agamba tekimwetaagisa kulayira buli kimu kyonna, atuuke okulayira bye mulabako, atuuke n'okulayira bye mutalabako, mbu olw'okuba mbu ayagala kubabuulira nga kino bwe kiri ekyamazima. Kino kyamazima. Okumanya nga kyamazima kiri kungulu nnyo, amazima gaakyo gali kungulu nnyo, tegakwetaagisa na kuteekako bizimbulukusa biraba oba ddala mazima oba si mazima. Eyo nno nzivunula nayo gyeri. Enzivunula abamanyi baffe gye basinga okutambulirako yeri gyensoose, nga Allah agamba nti fala okusimu bima tubusiruna, mbalayirira ndayira bye mulabako ne bye mutalabako, byonna mbirayidde. Enzivunula etambulirwako abavunuzi abatonotono bagamba fala okusimu, sijja kutuuka kulayira bima tubusiruna, ntuuke n'okulayira ebyo bye mulabako, wama la tubusiruna, ntuuke n'okulayira bye mutalabako, mbu olw'okuba njagala kubagirayo amazima ga kino. Kino amazima gaakyo gali kungulu nnyo, teganneetaagisa kubeera nga ndayira buli kimu. Allah subhanahu wa ta'ala amazima ga kino ge galiwa innahu laqawlu rasulin karim, mazima yo Qur'ani. Innahu, mazima yo Qur'ani. Abamanyi batugamba nti eyo dhamiru, enjogera eri mu kigambo innahu, enjogeza eyo eri mu kigambo innahu, dhamiru edda ku Qur'ani. Era ne twebuuza nti edda etya ku Qur'ani, nga Qur'ani tennaba kwogerwako okuva essuula gye yatandikidde, tebannaba kwogerako ku Qur'ani. Kati mu kwagala ojjoogerako omulundi ogusooka oleeta otya dhamiru? Ate nga ab'olulimi bagamba nti dhamiru bulijjo egenda okudda gyegenda okudda, baba bagikonyeeko, baba bagyogeddeko oluberyeberye. Naye tugenda okunoonya Qur'ani okuva essula gye yatandikidde, Qur'ani tennaba kwogerwako wadde akatono. Kati otugamba otya nti dhamiru eyo edda ku Qur'ani? Okubaanukula
okubategeeza nti dhamiru eyo edda ku Qur'ani kwagala kubategeeza nti nno olw'ekitiibwa kyayo n'olw'obunene bwayo bulijjo bw'oba oyogera ku munene, bw'oba oyogera ku w'ekitiibwa amanyiddwa, tekikwetaagisa kumwatuukiriza linnya. Bw'oba oyogera ku w'ekitiibwa amanyiddwa tekikwetaagisa kumwatuukiriza linnya. Era abantu woyogerera wonna ng'oyogera ku w'ekitiibwa woyogerera wonna ababaawo tewabaawo abuuza nti oyo oba ategeeza ani, wabula bamanya bumanya nti oyo ayogera enjogera edda ku gundi, edda ku ono. Gwe senga kati olwaleero siri munnabyabufuzi, naye senga mu byobufuzi mbagamba nti nno era n'olwaleero kano akalulu omusajja akawuuse, era n'omulundi guno kano akalulu omusajja akawuuse. Kati ng'ate ombuuza nti musajja ani? Gwe toba mu nsi, olowooza ow'ekitiibwa bamala kumwatuukiriza? Ensi yonna emutegeere, n'enjogera yennyini nnyini gy'oba okozesezza eba eraga bulazi nti ebigambo ebyo bidda ku ono ow'ekitiibwa. Kati nno ŋŋamba nti nno adh-dhamiru yaudu ila al-Qur'ani wa in lam yasbikuhu dhikirun. Qur'ani dhamiru eri mu kigambo innahu edda ku Qur'ani newankubadde nga tennaba kwogerwako luberyeberye. Ate ekitutegeereza ddala nti dhamiru eyo edda ku Qur'ani baleese ramuzun min lawazimihi, balazizza ku bitendo mu bitendo ebitendebwa Qur'ani. Kasita agambye nti qawlun, kigambo, innahu la qawlun, mazima yo Qur'ani ddala kigambo. Kati bwe tuba nga tugamba nti nno ku dhamiru ow'ekitiibwa abeera wa kitiibwa ne bwe tatasooka kumwatuukiriza linnya lye, enjogera yonna yonna emwekuusaako eba etegerekeka butegerekesi. Nti tutegeeza ono kasita oleese qawlun, kasita oleese ekigambo, ng'ekigambo tunoonya mu bigambo byonna ebyogerwa ku mwoyo guno ogw'ensi, kigambo ki ekisinga ekitiibwa mu bigambo byonna? Tujja kulaba nga ebigambo bya Allah nga ye Qur'anu yesinga ekitiibwa mu bigambo byonna ebyogerwa ku mwoyo guno ogw'ensi. Okumanya nga Qur'ani ya kitiibwa nnyo, omubaka sallallahu alayhi wasallama yagamba fadlu kalamillahi ala sairi lkalami, enkizo ebigambo bya Allah gye birina, enkizo ebigambo bya Allah, oba kiyita ekitiibwa ebigambo bya Allah kye birina okwawukana ku bigambo by'ebirala, ebigambo by'ebitonde ebirala byonna. Kafadlihi ala khalkihi, yenkizo Allah oba kyekitiibwa Allah kyalina nga bwe kiri ekyamaanyi ennyo kyalina ku bitonde bye byeyatonda. Kati Qur'ani kya kitiibwa nnyo, kyekigambo ekisinga ekitiibwa mu bigambo byonna ebyogerwa ku mwoyo guno ogw'ensi. Allah okulayira kwe tulimu, Allah alayira kutukuza bigambo bino ebya Allah ng'agamba nti mazima yo Qur'ani la qawlun, ddala mu butuufu kigambo oba naddala mu butuufu bigambo, rasulin karim, ebyaleetebwa ebigambo eby'omu Qur'ani ddala mu butuufu bigambo ebireetebwa rasulin, omubaka, karimin, omubaka ow'ekitiibwa. Mazima yo Qur'ani ddala bigambo ebireetebwa, olw'okubeera nga Qur'ani tubimanyi nti bigambo bya Allah. Okubyesigamya ku mubaka nti tetujja kugamba nti bigambo bya mubaka, wabula omubaka naye si bigambo bye, wabula bigambo ye abituleetera buleetezi. Bw'aba nga omubaka ebigambo abituleetera buleetezi nga bimuyitirako buyitizi, kati tugamba nti
innahu mazima yo qur'anu la qawlun dala bigambo rasuli ebituleetebwa omubaka karimin omubaka ono ow'ekitiibwa. tuyinza okugamba nti nno mazima yo qur'ani bigambo ebitusomerwa obusomerwa nga abitusomera rasulin mubaka karimin omubaka ono ow'ekitiibwa. abamanyi baawukana ku kutunnyonnyola omubaka ategeezebwa wano yaani, kubanga ebigambo bino omubaka tulina kati ababaka babiri. tulina omubaka nga ye Jibuliiru, nga ye malayika Jibuliiru, ye ebigambo bino abijja min indillahi okuva ewa Allah, era Jibuliiru ono najja n'abisomera Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. kati okuva ewa Allah okutuuka ku Muhammadi waliwo omubaka oyo nga ye Jibuliiru atumibwa okuleeta ebigambo ebyo ku Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. abaffe omubaka oyo nga ye Jibuliiru yategeezebwa mu aya eno innahu laqawlu rasulin karimin, mazima yo qur'ani ddala bigambo ebituleeterwa omubaka nga ye Jibuliiru, omubaka ono ow'ekitiibwa. tulina omubaka nga ye Muhammadi sallallahu alaihi wasallam atuleetera ebigambo bya Allah bino ng'abijja ku Jibuliiru, ye omubaka najja n'abituwa ffe tetusobola kubifuna direct kubijja ku Jibuliiru, nedda, ffe tubifuna nga tubijja ku Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ebigambo bino yabitutuusaako ng'abijja ku Jibuliiru okubitutuusaako nga bigambo bya Allah. abaffe aya eno innahu laqawlu rasulin karim, omubaka ategeezebwa mu aya eno ategeezebwa ye mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama gwe bayise rasulin karimin, omubaka ow'ekitiibwa. byonna bituufu era byonna bisoboka. tusobola okugamba nti innahu mazima yo qur'an la qawlin ddala mu butuufu bigambo ebireetebwa rasulin omubaka nga ye Jibuliiru karimin, omubaka ono ow'ekitiibwa. abaffe Jibuliiru wa kitiibwa, Jibuliiru wa kitiibwa, kubanga okumanya nga wa kitiibwa nnyo ye kabaka yakulira bamalayika bonna abali mu ggulu. kati akulira bamalayika bonna abali mu ggulu ateekwa kubanga wa kitiibwa. era ne mu bimu ku biraga nti nno malayika eno ya kitiibwa Jibuliiru, Allah yagiwa olukusa, yagiwa obuyinza eyingira mu bifo eby'enkizo ennyo ebisangibwa mu ggulu, ebifo eby'enkizo ennyo ebisangibwa mu ggulu ebiwerera ddala 7. Jibuliiru ayingira mu bifo eby'enkizo ebiwerera ddala 7 nga bisangibwa mu ggulu, ayingira tasabye lukusa. Jibuliiru ayina obuyinza okuyingira mu bifo eby'enkizo ennyo ebisangibwa mu ggulu ebiwerera ddala 7, ayingira tasaba lukusa. gwe wano okugamba wano omuntu yenna najja n'agamba nti wano obuyinza bwe nnina nyingira mu ggwanga lino mu bifo eby'enkizo ebiwera 10 nga tewaliwo kumbuuza wa gy'olaga, tewaliwo kumbuuza kikyononayo, tewaliwo kusaba lukusa. mu bifo eby'eggwanga eby'enkizo ebiwerera ddala 10 nsobola okuyingira nga tewali ankuba ku mukono, tewali wambuuza kyennonayo, tewali wambuuza kyenzijeyo, tewali wambuuza, tewaliwo gwensaba lukusa. olina kuga nti mu makomera bano abanoonya abantu baabwe abaabula simanyi nankani, nze tewaliwo wano komera liri mu Uganda wano
gyenyingira mbonno gyenjagala kuyingiramu ne banga nti sooka omale okugenda okuddayo osabe olukusa. Buli kkomera lyenjagala wano nze nyingira buyingizi, nendaba byenjagalamu, nendaba nenonyamu gwe nonyamu, nenfuna byenfunamu nenfuluma. Tewali wambuuza biki byononamu, tewali wambuuza biki byojjamu, tewali ambuuza aŋŋamba nti saba olukusa. Oyo omuntu bw'omulabangako wano ewaffe e Uganda oba omutya omusajja ono nankani. Ate olina gyanaga nti ate mu kooti eziri mu Uganda wano tewaliwo kooti gyenyingiramu neŋŋamba njagala mulamuzi gundi naŋŋamba nti nindaako malirize kino mu bwangu ddala, alina kuleka byakola ajja amala okwogera nange oba mulamuzi ki oba mulamuzi ki. Omuntu oyo bw'oba omutunuddengako ogamba nti ono omusajja wa nkizo nnyo, omusajja wa kitiibwa nnyo. Kati natugamba nti ate nakugamba nti ate mu bifo gye bakuumira ssente, simanyi banka of Uganda, simanyi banka ki, tewaliwo wenjagala genda kusaba ku biwandiiko nti mpa ebiwandiiko ebiraga kino ebiraga ensaasaanya, ne wabaawo lya binnyima byonna byonna we babindeetera. Oyo omuntu aba mu njogera erina kuno tuga nti oyo mayinja, aba mayinja. N'agamba nti nno mu bifo ebyokwerinda tewaliwo difensi yonna weetadde kyama kyayo n'ensaba lukusa kutuukawo, tewali. Omuntu oyo omutya. Kati nno nze nkumenyeddeyo ebifo ebyenkizo ennyo mu nsi muno, bifo nga 4-5, naye Jibuliru okumanya wa kitiibwa nnyo, Allah yamuwa olukusa ayingira mu bifo ebyenkizo nga bisangibwa mu ggulu. Ebifo ebyenkizo ebisangibwa mu ggulu, ebifo ebiwerera ddala 7 ayingirawo nga tasaba lukusa. Kati eyo malayika ya kitiibwa. Tugambye innahu la qawlu rasulin karim, mazima yo Qur'ani ereetebwa omubaka nga ye malayika Jibuliru ey'ekitiibwa yereetebwa Qur'ani. Mu ngeri eyo mu kuvunulwa okw'ekitiibwa bwe kutyo tuba tujjawo Allah aba amenyeewo ebigambo by'abashiriku bye boogerera ku Qur'ani nti nno bireetebwa ebitonde ebikyafu, bireetebwa shayatinu, bireetebwa majini, magege, ago ebyo bitonde ebikyafu. Eno Qur'ani ereetebwa malayika Jibuliru nga ye mubaka ow'ekitiibwa ennyo aweebwa ekitiibwa mu bamalayika bonna abali mu ggulu. Engeri gye biri nti nno Qur'ani bigambo bya Allah, tewaliiwo kitonde mu bitonde bya Allah byalina kababeere bantu oba bamalayika oba majini birina busobozi kuwulira ddoboozi liva mu bigambo bya Allah butereevu. Tewaliiwo kitonde kirina busobozi kuwulira bigambo bya Allah direct olw'omusinde gwe bibaako. Jibuliru yeyokka erina obusobozi obusobola okuwulira n'okutegeera ebigambo bya Allah nga Allah abyogedde direct. Ate era Jibuliru naye okubiwulira amala kubeera nga agwa n'abanga azirise. Qur'ani egamba nti hatta idha fuzza an qulubihim, Allah bw'abanga alina kyayagala okulagira oba alina etteeka lyayagala okuyisa mu nsi muno oba mu ggulu, akhadhati samawatu minhu rajifa, amagulu omusanvu gonna gakwate gajugumira, gakubagana, gakwatibwa ensisi. Ebitonde byonna ebisangibwa mu ggulu byonna eddoboozi lya Allah we ligenda okuyita byonna ne bigwa wansi ne bibanga ebizirise. Allah n'ayogera kyayagadde okwogera ne kiyitawo hatta idha fuzza an qulubihim, okutuusa ebitonde ebyo entiisa emala kubiggwako, n'eggulu ne lidda mu nteeko ne lirekerawo okujugumira. Jibuliru yasooka okusetula omutwe
Jibuliru yasooka okusitula omutwe ng'ategedde bulungi nnyo bye bamugambye okukola. Era Jibuliru aba agenda okuteeka amateeka Allah gamugambye okukola, okugateeka mu nkola. Buli waayita nga bamalayika bamugamba nti maadha kaala rabbuna, Mukama Katonda waffe abadde agamba ki? Mukama Katonda waffe abadde agamba ki? Jibuliru agenda abagamba kaala alhaqa wa huwa alaliyu alkabir, ayogedde mazima meerere ate nga yowa waggulu ate nga ye munene. Kati ebitonde byonna tebirina busobozi busobola kutegeera bigambo Allah byayogera direct okujjako ka elementi ako Allah yakateeka mu Jibuliru yekka. Kati Allah bwagamba nti innahu laqawlu rasulin karim, aba tukuza nnyo ebigambo bya Allah eby'omu Qur'ani. Abashiriku bye bagamba nti nno bireetebwa majinni, bireetebwa sitaani, batuuka n'okugamba nti shaitanu abyadu, ki shaitaani ekyeru kyekireeta ebigambo ebyo, tekisoboka. Bwe tuba nga tuvunudde ekigambo ekigamba nti innahu laqawlu rasulin karim, mazima yo Qur'ani ereetebwa okufa okubanga tubifuna ebigambo bino, okubanga tubifuna bitusomerwa busomerwa nga bitusomerwa rasulin karimin, bigambo ebitusomerwa omubaka ow'ekitiibwa. Omubaka ow'ekitiibwa yaani wano? Kati omubaka ow'ekitiibwa ffe gwe tubijjako abitusomera ye Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, Allah gwayise omubaka ow'ekitiibwa. Omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ayitibwa mubaka wa Allah lwa nsonga nti nno Allah byayagala okutugamba n'okutulagira ffe tetulina busobozi busobola kubifuna directi kuva ku Allah, oba tetulina busobozi busobola kubifuna directi kuva ku Jibuliru. Wabula Allah subhanahu wa ta'ala yateekamu Muhammadi gwe yateekamu ka elementi obusobozi obusobola okufuna ebigambo nga bijjebwa ku Jibuliru okubanga naye n'abifuna. Jibuliru aleeta ebigambo bino okubituusa ku mubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama nga biyita mu makubo, erimu ku makubo gano 3. Jibuliru yajjanga n'abimuweereza mu maloboozi agamuwumiranga mu mutwe nga galinga ebyuma ebiddukira ku njegere. Embeera eyo omubaka yamutuuyanyanga mu biseera ebyobutiti, era yamutuukanga okumusuula wansi n'abanga azirise, n'abanga ebigambo abifuna butereevu okuva ku Jibuliru. Oba Jibuliru yasinziiranga min warail hijabi, emabega w'ejjigi Jibuliru n'ayogeranga n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ayogera naye emabega w'ejjigi. Oba embeera endala eyokusatu, Jibuliru yajjanga n'afaanana omuntu owa bulijjo. Oluusi yafaanananga omuntu atamanyiddwako wajava, oluusi yafaanananga nga ajjira mu kifaananyi kya Urwatu ibn Mas'ud Thaqafi oba Lihiyatul Kalbi. Jibuliru yajjiranga mu bifaananyi by'abasahaba abo babiri, n'atuusa ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam obubaka bwa Allah obw'omu Qur'ani. Ffe tetulina busobozi busobola kubeera nga bufuna ebigambo okuva ku Jibuliru direct, wabula ffe tubifuna ebigambo bya Allah nga tubifuna tubijja ku Jibuliru, tubifuna tubijja ku Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kati nno oyo omubaka Muhammad kwe kumuyita omubaka. Ate Allah amutenze n'ekitende ekigamba karimin, omubaka ow'ekitiibwa. Abaffe Muhammadi wa kitiibwa, wakaifala lwaki si wa kitiibwa nga Allah subhanahu wa ta'ala yaddira ekitiibwa kye yamuwa okumufuula nabbi. Omwana Adamu yenna aba wa kitiibwa, naye ekitiibwa ekisinga ku bitiibwa byonna omwana Adamu byafuna kwe kubeera nti asukkulumizibwa n'afuna ekitiibwa ky'obwannabbi.
omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwakitiibwa kubanga yasukkulumizibwa n'atuuka okuweebwa ekitiibwa ky'obwannabbi. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ebigambo bino bya mubaka oba bitusomerwa nga biyitira ku mubaka ono ow'ekitiibwa. Era mu ngeri eyo Allah subhanahu wa ta'ala atukuzza nnyo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kubanga tosobola kufuna busobozi bujja bigambo ku Jibuliru okujjako nga oli mubaka omutukuvu. Allah subhanahu wa ta'ala n'atukuza ebigambo bino ebya Qur'ani nga bigambo bya kitiibwa ddala kubanga abituleetera mubaka wa kitiibwa. Tasaanidde kuleeta bigambo bya kirogo, tasaanidde kuleeta bigambo bya kiraguzi, tasaanidde kubireeta mu ngeri ya nnyimba. Nedda. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya eno addako okugaana ebigambo bino Muhammad byaleeta oba Muhammad mwennyini abituwa amugaana ebintu bino bibiri n'agamba nti wama huwa bikawuli shairin. Ebigambo bino ebituleetebwa era ebitubuulirwa ebituuka n'okutubuulira ebyolunaku lw'enkomerero ebituuse n'okutubuulira ekiyama ngeri gye kigenda okutambulamu. Allah subhanahu wa ta'ala agaanye n'agamba nti wala bikawuli shairin. Qur'ani eno si bigambo bya nnyimba, si bigambo bya muyimbi. Qur'ani eno si bigambo bya muyimbi. Abayimbi nammwe musooke mulabe embeera zaabwe. Abayimbi be batatereera ku mulamwa we baba bayimba ebinnyimba zaabwe. Abayimbi buli tayipu buli bo we balowooleza nti banditaddewo ekigambo kyabwe bakiteekawo ekitali ku Qur'ani eno. Qur'ani eno owamu n'okubeera nga ebigambo byayo Allah subhanahu wa ta'ala yabisamalayizinga, yabifunza okubijja mu bigambo byayina ebingi ennyo, naye yabyogeranga ng'abyogera ku bigendererwa na ku nsonga. washuarau yattabiuhumul ghaawun. Bulijjo abayimbi ababagoberera embeera zaabwe babeera bantuntu batyo babuze. Lwaki? alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Mwe temulaba mu buli taipu, mu buli topiki, mu buli wasaana kubeerako nekyogerwawo bagenda bateekateekawo ebigambo byabwe ekitali ku Qur'ani. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agambye wala bikawuli shairin wama huwa bikawuli shairin. Qur'ani si bigambo bireetebwa muyimbi. N'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama tagwanidde kubeera ng'ayimba. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wama yambaghi lahu. N'ekyokuyimba Muhammad si ddaala lye, tekimugwanira na bugwanyize kubeera ng'omugamba nti muyimbi. Kati okukakasa n'okulaga Qur'ani nti nno ddala mu butuufu si ya buyimbi kyetaagisa kino kalila ma tu'minun. Okujjako nga omuntu talina bukkiriza bwonna, okujjako ng'omuntu agamba nti ebigambo bya Qur'ani bya kiyimbi noona abitutuusaako muyimbi, obukkiriza aba talinaamu ddala. Kubanga okukakasa obukakasa nti Qur'ani bigambo bya Allah ebitaliimu kuyimba era abituleetera si muyimbi, kiba kyetaagisa imaani nga oli kamilul imaani, oli mujjuvu wa imaani. Naye buli lwogamba nti nno Qur'ani bigambo bya kiyimbi era abituleetera muyimbi, kiba kitegeeza nti nno tolinaamu bukkiriza wadde akatono. Allah kyagamba nti kalila ma tu'minun. Abayogera bwatyo aba talinaamu bukkiriza wadde akatono.
ekirala wala bikawuli kahinin Qur'ani eno senga omuntu aba agitwalidde obudde n'agyetegereza si bigambo bya mulaguzi si bya kiraguzi kubanga abalaguzi ebigambo byabwe bateebereza biteebereze. Qur'ani teyogera kigambo nga eteebereza kiteebereze. Abalaguzi embeera zaabwe boogera ebigambo bateebereza biteebereze ne bafuna omukisa ne bakwatirayo kye boogedde oba ebiseera ebisinga obungi boogera ebitatuukirira. Qur'ani si kyeri. Allah agambye nti wala bikawuli kahinin Qur'ani si kigambo kya bulaguzi n'agamba nti nno kalilan ma tatadhakkarun kalilan ma tadhakkarun kalilan ma tadhakkarun okwebuulirira n'okufumiitiriza ku Qur'ani temulinaamu wadde akatono. Kalilan ma tadhakkarun okwebuulirira n'okwefumiitiriza ebikwatagana ku Qur'ani temulinaamu wadde akatono. Kati okubeera nti nno otukuza Qur'ani okugitukuza okubeera nti si bigambo bya muyimbi era bituleetera si muyimbi kyetaagisa bukkiriza. Era abyogera nti Qur'ani ya buyimbi oba Qur'ani abituleetera muyimbi yoyo atalinaamu bukkiriza wadde akatono. Okutukuza Qur'ani okugamba nti Qur'ani si ya kiraguzi si bigambo bya balaguzi era si ya kiraguzi ate tekozesebwa na mu bya kiraguzi. Era abasoma Qur'ani nga bagyeyambisa mbubalagula please bakozesa Qur'ani omulimu ogutali gwayo. Qur'ani si bya kiraguzi era wano nvumirira ne sekuvumirira yenna abeerimbika mu busiraamu muno mbubalagula nga bakozesa Qur'ani mbu okulagula. Qur'ani la bikawuli kahinin Qur'ani si bigambo bya kiraguzi. Qur'ani tekozesebwa mu byakulagula era mu buntu omuntu yenna alowooza nti Qur'ani ya kiraguzi era eyagituleetera mulaguzi era nga bagikozesa mu bya kiraguzi. Kalilan ma tadhakkarun okwebuulirira n'okufumiitiriza ebikwatagana ku Qur'ani tebayinaamu wadde akatono. Kati mbeegayiridde Qur'ani eno mugikozese mu ngeri yaayo mu makubo gaayo amatuufu ago geyina okukozesebwamu si byakuyimba. Ate era Qur'ani tekozesebwa mu kulagula. Abakkiriza njagala mubeere nga muzibuka amaaso nga mumanya nti waliwo abeerimbika nga nabo beeyita eyo baseeka nga beeyita abasomi b'edduwa nga beeyita abalagulira mu Qur'ani. Pulizi abo bafere balimba. Allah subhanahu wa ta'ala ayatuukiriza mu aya zino bbiri Qur'ani ekyo tekiri. Tekozesebwa mu byanyimba era tereetebwa bayimbi. Tekozesebwa mu byakulagula era si yabalaguzi. Mutusonyiwe ab'ebitiibwa okusinziira ku budde nja kubeera nga mbasaba nti omusomo gwaffe gukyali mu gw'amaanyi ate wano essuula weetuuse ebadde erina bingi nnyo byetujjako nga emitima gy'abantu babyekwatako nnyo nga balowooza bya mu Qur'ani ng'okulagulira mu Qur'ani n'okuddaawo okukuba ennyimba nga bayimba bakozesa ebigambo bya Qur'ani. Nali mpuliddeko ng'abamu bakuba amatale inna twayinaaka alkawusara. Qur'ani si yakukozesa mu mbeera eyo. Qur'ani teyimbwa tebagikozesa mu bya nnyimba. Yagituleetera si muyimbi nayo si nnyimba. Qur'ani si mulaguzi tekozesebwa mu bya kiraguzi. Abagituleetera si balaguzi naffe tetusaana kubeera nga tugikozesa mu bya kiraguzi. Wa barakallahu fiikum
wajazakumullahu khaira. Njagala tubeerenga tumaliriza omusomo gwaffe guno n'okugenda mu kanyomero ka hikmatul yawm ekyokuyiga ky'olwaleero. Ekyokuyiga ky'olwaleero njagala tukijje mu bigambo by'omumanyi waffe eyatugamba nti buli lunaku olukya ensi eno etuyita emirundi 5 buli lunaku olukya. Gwali wanampuliriza njagala wofumiitirize mu kukoowoola ne mu mulanga gw'ensi eno gwegenda etukubira buli lunaku emirundi 5 etuyita empita 5. Fumiitiriza mu mpita zino 5 buli luyita beera ng'olufumiitirizaako nga weebuuza nti kati gwe oba nze nyimiriddewa mu luyita olwo. Agamba nti nno ensi eno oluyita lwayo olusooka egamba yabnu adamu owange gwe omwana Adamu tamshi ala dhahari otambulira buli olukya otambulira ku mugongo gwange. Wamaswiruka ila batani naye obudde bwonna obuddo bwo ogenda kudda mu lubuto lwange. Ogenda kuva ku mugongo gwange obudde bwonna odde mu lubuto lwange. Ensi ekuyita ekoowoola olukoowoolo olwo buli lunaku. Fumiitiriza mu lubuto lw'ensi woonaaba ogenze mu lubuto lwayo kweri onaasobola okweyagala nga bwe weeyagalira ku mugongo gwayo. Oluyita olwokubiri ensi eno eyita egamba nti yabnu adamu owange gwe omwana Adamu taakulu alwana ala dhahari olya obuntu obw'ennamuna n'ennamuna, olya obuntu obw'engeri n'engeri. Ogenda olya ku kano olya kano olya kano olya kano kubanga oli ku mugongo gwange twoliira. Naye kimanye taakuluka diidaanu fi batani, naawe obuwuka bugenda kweyagalirako bukuliira eyo bw'onaaba oli mu lubuto lwange. Abaffe wano olya ku kano olya ku kano olya ku kano kubanga oli mukungulu oli ku mugongo gwayo. Naye njagala okimanye taakuluka diidaanu, naawe obuwuka bugenda kukuzanyirazanyirako kulyalyako nga naawe oli fi batani mu lubuto lwange. Ensi bwetyo bwekuyita. Oluyita olwokusatu ensi eno egamba nti yabnu adamu owange gwe omwana Adamu tadhahaku ala dhahari ofuna enseko n'oseka kubanga oli ku mugongo gwange. Naye fasawfa tabuki ala batani, kyaddaaki naawe ojja kutuuka akaseera okaabe naye ng'okaabira mu lubuto lwange. Eyo ensi bwetyo bwekuyita. Eyita oluyita olwokuna nekugamba nti tafurahu ala dhahari ibnu adamu, omwana Adamu okyakyanca ne weeyagalira ku ngulu kwange oba ku mugongo gwange. Fasawfa ta'nisu au tahzan, essaawa yonna ogenda kuwubaala oba ogenda kunakuwalira fi batani, bw'onaaba ng'oli mu lubuto lwange ogenda kubeera ng'onakuwala. Oluyita olwokutaano ensi eno egamba nti tadhnubu ala dhahari, okola ebikolobero nozza emisango n'okola amazambi ng'ogakolera ku ngulu kwange. Naye sawfa tuadhabu, ogenda kubonerezebwa fi batani ng'oli mu lubuto lwange. Kati byokolera ku ngulu kwayo njagala obirowoozeeko bw'onaaba ng'oli munda mu lubuto lwayo ogenda kuyisibwa otya. Senga tunaba tulowoozezza ku mpita y'ensi engeri gyegenda etuyitamu buli lunaku emirundi 5, oba oli awo tuyinza okutambuza obulamu bwaffe obw'ensi nga tuli batereevu ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatugaana okukola oba byatulagira okukola. Wa barakallahu fiikum
wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.